Nkwanirizaako ku mukutu. Olunaku olwaleero lwakubiri nnaku z'omwezi nnya mu mwezi gwa munaana omwaka 2026. Bulijjo wano wetusinzirira okutuusaako ensonga, n'olw'ensonga eyo yakatweyungako subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Wabula olunaku olw'ejjo Gen. Yoweri Kaguta Museveni yagenze mu maaso okuwandiika ebbaluwa. Mu bbaluwa eno Bannayuganda bangi nnyo baavuddeyo okwewuunya. So olw'okuba Gen. Yoweri Kaguta Museveni yasobodde okuwandiika amazima, so olw'okuba Gen. Museveni ku mulundi guno yakkiriza nti ebiri mu gavumenti ye oba olyawo yabivunaanyizibwako ebimu ku byo n'ebirala bingi nnyo. Wabula olw'okuba Gen. Yoweri Kaguta Museveni yeyongedde okuwuddiisa Bannayuganda awamu n'okuteekako akakookolo si eri Bannayuganda, wabula akakookolo ako ke kamu akamuyambye okwongera okukolagana n'abamawanga ag'abazungu ng'ayitira mu kyokwegwana, okubuzaabuza awamu n'okugezaako okukyusa embeera okulaga nti ye ebigenda mu maaso mu ggwanga lino erya Uganda tabimanyiiko oba sinakindi tabiriimu. Kino eno ab'oludda oluvuganya gavumenti bavuddeyo okukimuwaanira, abamu ku bo nga bategeeza nti Gen. Yoweri Kaguta Museveni newankubadde wa mutima mubi, newankubadde agenze mu maaso okutulugunya Bannayuganda okubakulemberamu okumala emyaka 4 nga babonaabona, wabula mugezi ekimala okuba nti nno bingi ku byo ebiri mu gavumenti ye abyegaana ate n'agenda mu maaso okubissa ku buvunaanyizibwa bw'abalala. Twalabako omukulu Honorable Ssemujju Nganda ng'avaayo okuwa analysis oyo. Wabula gwe awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG nga Gen. Yoweri Kaguta Museveni wagenda mu maaso okugezaako okubikkirira biki ebiri mu gavumenti ye, mu kiseera kye kimu mulimu gw'abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti okwongera okubirabisa awamu n'okubisongamu olunwe. Bannayuganda bongere okubyetegereza, ate abo abali wabweru w'eggwanga erya Uganda, abazungu, ebitongole oba gavumenti zaabwe bibeere nga bigenda mu maaso okuzuula kiddala Gen. Yoweri Kaguta Museveni kyali. Robert Kyagulanyi Ssentamu omulimu guno ogw'okuseekeeterera awamu n'okulabisa gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni agendedde ddala mu maaso okugukola okumala ebbanga kaakati tugenda mu myaka 8, olw'ensonga nti nno omwaka gwa 2017 Kyagulanyi we yasooka okuyingira mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda, wabula n'agenda mu maaso okukozesa akakodyo ak'okulaba nti nno n'abamawanga ag'ewabweru nabo abengeejinga okusobola okubategeeza ku ki ekituufu Gen. Yoweri Kaguta Museveni kyali, n'olw'ensonga eyo babeere nga bayambako okunafuya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye esobodde okwesiba ku bukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda okumala emyaka egiwererako ddala. Kakati bw'oba ogoberera omukutu ogwa Point Media UG olunaku olw'ejjo mu kiro twagenze mu maaso okukola akatambi ku kwanikula okwasookedde ddala okwa Robert Kyagulanyi Ssentamu eri ebbaluwa eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu yalabise okuba nga yasoose kwanikula mu ngeri ey'obumpimpi oba mu bufunze, olw'ensonga nti nno olunaku olw'ejjo mu misana zaabadde ssaawa 7:54 Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yasoose okwanikula Gen. Yoweri Kaguta Museveni, era yagenze mu maaso okuwandiika ebigambo bino wammanga ng'agamba nti pathetic liar. This coming from a man who for 4 decades has presided over a regime known world over for the worst reforms of torture is beyond shameless. The same man who publicly said that I was beaten properly when I was tortured to near death in Arua. The same man who recently boasted that he had kept our Kenyan brothers in his fridge being subjected to incredible torture. The same man whose criminal son broadcasts images of tortured victims and threatens opponents with the most vile forms of cruelty. And all Museveni does is not coming out promoting him, and all Museveni does is to come out promoting him and praise his foul actions, sickening hypocrisy. Of course, he hopes that these denials might shield him from accountability, but the world is not stupid. A time will come when he and his henchmen will be held accountable for every wound inflicted on our people. Obubaka obwo bwe waasoose okubeera obwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, wabula mu kiro eky'olunaku olwaleero, mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero rather, Robert Kyagulanyi Ssentamu ate ataddeyo obubaka obulala obw'obusagwa era obwongerera ddala okulumiriza Gen. Yoweri Kaguta Museveni okuba nga yakulemberamu byonna byonna ebigenda mu maaso mu gavumenti eno.
Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogedde ku bantu ababuziddwawo, abo abatulugunyiziddwa, abafiiriddwa obulamu, abalekeddwa n'obulemu, wabula nga gavumenti ya General Museveni tevaayo kuba nti nno ebiteekako ekkomo, wabula okusigala nga bikyagenda mu maaso. Wabula okusingira ddala gwe awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, kinene okikugambye enfunda eziwererako ddala nti mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni ng'era muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, General Muhoozi y'omu ku abo abagenze maaso okukolera ddala damage ey'amaanyi eri gavumenti ya kitaawe, olw'ensonga nti okulw'okuba General Muhoozi Kainerugaba avaayo okutwitinga, okupositinga, n'abeera nga yeewaako obujulizi ye kennyini ku biki by'avaayo okwewera okukola, ate oluvannyuma n'abeera ng'abiteeka mu nkola eby'okutulugunya, eby'okubuzaawo, eby'okuwamba ab'oludda oluvuganya gavumenti. Kinene kiviiriddeko okubanga n'ebitongole eby'enjawulo, ebitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu awamu ne organizations oba gavumenti zigenda mu maaso okulaba ddala ki ekiri mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kyova olaba nti nno mu mwezi ogw'omusanvu gwokka tulabye alipoota 2 okuva mu kitongole ekya United Nations, ekintu kye tubadde tukyaludde okulaba mu byafaayo by'eggwanga erya Uganda. Kakati mu kaseera kano General Yoweri Kaguta Museveni ali mu kukola buli kimu kyonna kyonna ekisoboka okugezaako okubikkirira n'okwegaana biki ebigenda maaso mu gavumenti ye, wabula okusinziira kulabisa okuliwo mu kaseera kano ku mulembe guno ogw'emikutu emigatta abantu gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG. Bannayuganda bagenze maaso okukuuma obujulizi, Bannayuganda bagenze maaso okulabisa ebiki ebigenda maaso okwetooloola ensi yonna yonna. Kakati ku mulundi guno tugenda kuba tutunuulira statement ey'omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform gy'asobodde okuba nga ateeka ku mikutu gye emigatta bantu, nga Robert Kyagulanyi Ssentamu asobodde okuteekayo obubaka obuwanvu ddala ng'ayongera okukkaatiriza ebiri mu ggwanga lyattu erya Uganda. Nkutegeezezzaako nti n'ensonga ey'okuseketterera gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni awamu n'okugirabisa gye gimu ku mirimu Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yeewaayo okuba ng'akola, era ne mu bubaka buneeno ekyo kyennyini kyagenda mu maaso okuba nga atuukiriza. Wabula nga tunakuba nga tweyongerayo, njagala osooka okujjukizaako musajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibrahim nga gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya, mutuukire ku nnamba eri nooti 76 63 77 34. Ojja kuba okolebwako bulungi nnyo, ekizibu oba ebizibu bibadde bikusumbuwa bibeere nga biviira ddala mu bulamu bwo. Kati nga tugendeddewo butereevu mu bubaka bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, mu maaso awo nga tumaliriza, ngenda kuba ate nkuwa ku biki General Yoweri Kaguta Museveni bye yavuddeyo okuwandiika ebyasobodde okwennyamiza Bannayuganda abawererako ddala, era bwe batyo ne babeera nga baasazeewo okula obulombaganyi ku mukulembeze waabwe kennyini. Kakati Bobi Wine yapositinze ng'agamba nti there is no greater hypocrisy than that of Yoweri Museveni. Agamba nti teriiyo bunnanfuusi bunene oba bw'amaanyi bwe yali alabyeko obusinga ku obwo obwa Yoweri Museveni. Teriiyo bunnanfuusi, hypocrisy. Kino kitegeeza nti enjiri obuulira eno ate ggwe n'okola kiri, oba ebigambo oyogera bino ate ggwe n'okola kiri. Kyagulanyi agamba nti talabangako muntu munnanfuusi nga Yoweri Museveni. Agenda maaso ng'agamba nti for 40 years you have presided over a regime that has become synonymous with torture, enforced disappearances, illegal detention, corruption and impunity. Yet you stand before the nation with a straight face, condemning the very crimes your government is committing. Kakati gwawuliriza ku Point Media UG oyinza okugamba nti ate kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ki? Omusajja avuddeyo okuvumirira okutulugunya Bannayuganda, avuddeyo okuvumirira ekitta abantu awamu n'okubonyaabonya Bannayuganda, ate kaakati Kyagulanyi amulumbagana. Wabula nga bwe nkutegeezezza, kino kirabika nga General Yoweri Kaguta Museveni ali mu kwongera okuteekako akakookolo awamu n'okukozesa obumu ku bukodyo bwobwe obw'okuba nti nno alaga nti ebigenda mu maaso mu ggwanga yeetabiriimu era ye muzira ali mu kugezaako okubiteekako ekkomo. Enkola y'emu yennyini General Yoweri Kaguta Museveni gy'agenze mu maaso okukozesa ku nsonga ey'obulyake mu ggwanga erya Uganda. Kyova olaba nti nawe buli kati emyaka 4 obulyake bukyalemeddewo mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni, olw'ensonga nti avaayo n'ayogera kirala n'aboggola
n'awera n'atiisatiisa okubulwanisa kyokka ng'ate abagambibwa okuba nti nno balyake be baba muli ku lusegere ate ye kennyini n'abeera ng'ayambako n'okubakuuma babeere nga tebakwatibwa oba babeere nga tebakangavvulwa. Kakati mu nkola y'emu Gen. Yoweri Kaguta Museveni okuvaayo okuwandiika ebbaluwa oba statement ze yawandiise mu buufu bwe bumu oba mu ttaala buli erimu ne kino eno mwe kirabibwa. Kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti okumala emyaka 4 Gen. Museveni akulembeddemu gavumenti eyafuuka kyekimu n'okutulugunya abantu. Akulembeddemu gavumenti eyafuuka kyekimu n'okubuzaawo bannayuganda. Gavumenti eyafuuka kyekimu n'okusiba abantu mu bumenyi bw'amateeka, okufuuka kyekimu n'obulyake awamu n'obannantagambwako. Kyokka oluvannyuma lw'emyaka egyo gyonna Kyagulanyi agamba nti Mwami Museveni yavuddeyo mu maaso ga bannayuganda, mu maaso g'eggwanga lyonna ng'ali mu kwekaza ng'alaga nti avumirira ebikolobero gavumenti ye yennyini byegenda mu maaso okuzza. Kyagulanyi agamba nti this is the same man who publicly boasted that his soldiers had beaten me very well after the brutal events in Arua in 2018, during which my driver Yasin Kauma was shot dead. Today you pretend to denounce torture as if Ugandans have forgotten. Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti omusajja y'omwono Gen. Yoweri Kaguta Museveni yavaayo mu lujjudde mu lwatu ne yeewaana butya bannamagye be bwe baamukuba bulungi nnyo oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo ebyakavuyo mu bitundu bya Arua mu mwaka gwa 2018 era omwo nga ne ddereeva we Yasin Kauma yakubwa amasasi n'attibwa. Kyagulanyi agamba nti kyokka leero Gen. Museveni avaayo okwekaza ng'alaga nti avumirira okutulugunya okukolebwa gavumenti ye nga kiringa nti bannayuganda beerabidde. Kyagulanyi agamba nti you criticize Andrew Mwenda yet he remains one of the closest public defenders and enablers of your son, the very man to whom you have entrusted enormous unchecked power. Mu bbaluwa eyo Gen. Museveni agenda mu maaso okuvumirira empandiika y'omukutu gwa Andrew Mwenda ogwa The Independent. Wabula Kyagulanyi agamba nti mu kaseera kano weefuula nti ovaayo ovumirira Andrew Mwenda kyokka ye musajja y'omu akyasinze okubeera ku lusegere lwa mutabani wo, ye musajja y'omu akyasinze okuvaayo okumuwolereza n'okumusobozesa okukola by'akola, kyokka nga mutabani wo ono omuwadde obuyinza obungi ddala ate obutalina agamba. Your son has repeatedly made public statements celebrating violence against political opponents and has shared images of detained and abused Ugandans with apparent pride instead of shame. Mutabani wo enfunda eziwererako ddala ogutali gumu ebiri avuddeyo okubunya obubaka mu public statements ze nga ali mu kujaganya okutulugunyizibwa okubeera kutuusiddwa kw'abo abavuganya gavumenti ya kitaawe. Mutabani wo n'avaayo okugabana n'okubunya ebifaananyi ebyabo abasibiddwa era nga batulugunyiziddwa, naye nga ali mu kukikola mu kweyagala n'essanyu eringi mu kifo ky'okuswala. Kyagulanyi agamba era nga yanikula Gen. Museveni, you speak about human rights while conveniently ignoring the many Ugandans whose lives have been shattered by your security agencies. Nti ovaayo okwogera ddembe ly'obuntu kyokka nga mu kiseera kye kimu mu ngeri gy'olaba nti nno esaanidde era ekuyisaawo n'obeera nga tofaayo ku bulamu bwa bannayuganda abattiddwa obulamu bwabwe, ku bulamu bwa bannayuganda abafiiriddwa ebyabwe, ate ng'ebitongole byo ebikuumaddembe bye bikikola. The ordeal of Eddie Mutwe
the abduction and abuse and reported abuse of Honorable Mwanga Kivumbi, the continued detention of countless National Unity Platform supporters, and the countless families still searching for loved ones who disappeared after being taken by the state operatives, and the numerous reports by local and international human rights organizations all tell a story completely different from the one you are trying to sell. Kyagulanyi agamba nti ng'ovaayo okwogera by'oyogera nga bw'oyagala mu kaseera w'olowoleza nti nno bikuyamba, osuuliriddewo obulamu bw'Abannayuganda ababonyeebonye mu mikono gy'ab'ebitongole byo ebikuumaddembe. Embeera Eddie Mutwe gye yayisibwamu, okuwambibwa awamu n'okutulugunyizibwa kwa Honorable Mwanga Kivumbi okwogerwako, abaana ba National Unity Platform abawagizi ne buli kati abakyali mu kuboyaanira mu makomera, famiri z'abantu ez'enjawulo abakyanoonya abantu baabwe abaabuzibwawo ba state operatives, awamu ne alipoota eza wano ku butaka awamu n'ezo mu nsi yonna okuva mu bitongole ebirwanyiriza eddembe bivaayo ne byogera ensonga ndala nnyo ku eyo ate ggwe gy'oli mu kugezaako okutunda. Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti ebintu bino byonna bibaddewo mu ggwanga erya Uganda, ebintu bino byonna byogeddwako ne mu mawanga ag'enjawulo, kyokka ate kaakati ye General Yoweri Kaguta Museveni kirala nnyo kyali mu kugezaako okusiigira ensi ye awamu n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Bw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG, Robert Kyagulanyi Ssentamu talabika kubanga alina ekigambo ekiwoomu yadde okusinziira ku biki General Yoweri Kaguta Museveni byavaayo okwogera. Kakati nga tetunneeyongerayo mu bubaka bwa Kyagulanyi katono nnyo, katusooke tugendeko mu bulango bwa bakama baffe ate oluvannyuma tukomewo okwongera okuttaanya n'okunnyonnyoka ensonga zino. Ngitwali tutyo naffe lwaki twesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi bula musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mu kyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zeemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo, akutwala ate n'akutwala ku luzzi lugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagala genda bweru, oyagala pasipooti, baakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi, akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kiba taratibu, gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala akukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG, tukyali ku nsonga eza Robert Kyagulanyi Ssentamu na biki bye yavuddeyo okuwandiika mu statement y'enkambwe eddala ng'ayanikula General Yoweri Kaguta Museveni. Waliwo ka statement akatonotono Pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ke yasoose okufulumya mu lunaku olw'ejjo, wabula eno gye tuliko yeeyo gye yagenze maaso okufulumya mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero, oluvannyuma lw'okukitegeera nti ate kye yasoose okufulumya oboolyawo kyabadde tekimala mu kwongera okulabisa General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati nga tweyongeddeyo, Kyagulanyi agamba nti ebitongole eby'amawulire, ebitongole ebikuumaddembe, ebitongole ebirwanyirizi by'eddembe wano mu Uganda ne mu nsi yonna byogedde ku kutulugunya okugenda mu maaso. Then there is Sam Mugumya, naye ate waliwo ensonga za Sam Mugumya. Abducted in Mbarara in August last year. Months later, a deeply disturbing video emerged showing an emaciated and apparently physically incapacitated Sam reportedly inside Kisenyi military barracks. Kyagulanyi agamba nti ate mu byonna bye tuli mu kwogera ku, wabula mu kaseera kano ate waliwo embeera Sam Mugumya gy'alimu. Yawambibwa omwaka oguwedde mu mwezi ogw'omunaana okuva mu bitundu by'Embarara. Wayiseewo emyezi n'emyezi, akatambi ak'ennyamiza kaavuddeyo ne kalaga Sam Mugumya ng'akoze aweddewo
nga takyasobola na kwebeezaawo oba kwetambuza ng'omuntu, era nga kitegeezebwa nti ali mu Kisenyi Military Barracks. The images shocked the nation, yet they have been met with silence and denial instead of accountability. Kyagulanyi agamba nti ebifaananyi bya Sam Mugumya byatiisizza eggwanga, kyokka ate abo abali mu buyinza baasazeewo kusirika na kwegaana mu kifo ky'okuvaayo okulaga obuvunaanyizibwa bwabwe awamu n'okukola ekituufu. If seeing a fellow Ugandan you reduced to such a state cannot stir your conscience, then your speeches about humanity are simply hollow. Kyagulanyi agamba General Yoweri Kaguta Museveni nti bwe kibanga okulaba munnayuganda munno tekisobola okwekubya mu mutima, tekisobola kukwasa nnaku n'oddamu okw'obuntu, awo nno ebigambo byo by'ovaayo okwogera ku mbeera y'abantu bibeera tebikyalina makulu. Popular musician King Zale was picked up from Kamocha, and to date his whereabouts are still unknown. Those who have recently been released from the same Kasenyi barracks have mentioned seeing him there having been gravely tortured. Kyagulanyi agamba nti omuyimbi amanyikiddwako nga King Zale bye buvuddeko yawambibwa okuva e Kamocha, wabula ne buli kati tekinnamanyikibwa wa watuufu waali. Abo abaakateebwa okuva mu Military Barracks ey'e Kasenyi bagenze mu maaso okutegeeza nti baamulabayo okwo, wabula ng'atulugunyiziddwa eby'ensusso. Ugandans have not forgotten the drone abductions, the torture allegations in safe houses, the prolonged detention of political prisoners, or the violence witnessed during and after the 2021 and 2026 elections. Many victims returned with horrifying accounts of abuse. Others have never returned at all. Kyagulanyi agamba nti bannayuganda tebeerabiranga okubawamba mu drone, okubatulugunya mu safe houses, awamu n'okusiba abantu okumala ebbanga, oba okutulugunya n'akavuyo akaalabwa mu biseera ng'akalulu kagenda mu maaso n'oluvannyuma lw'akalulu aka 2021 awamu ne 2026. Abo abatuusiddwa mu mbeera eno, abatulugunyiziddwa, abatuusiddwako obulabe, bavuddeyo nga banyumya emboozi ezitiisa okusinziira ku mbeera ey'okutulugunya gye baayisibwamu. Ate abalala tebaddangamu kulabwako era tebaasobola kukomawo. Kyagulanyi agenda maaso okutegeeza General Museveni, at your age one would expect honesty, humility and reflection. Ku myaka gyo oli yandisuubidde nti ogenda kubeera w'amazima, ogenda kubeeramu ak'obuntu era ng'ofumiitiriza. Instead, you continue to insult the intelligence of Ugandans by denying what millions have witnessed over the years. Naye mu kifo ky'okukola ebyo, ku myaka gyo okyayongera okuyisa olugaayo mu ntegeera y'Abanayuganda, ng'ovaayo okwegaana miliyoni ne miliyoni ezeerabiddeko emyaka egizze giyitawo. Kyagulanyi agamba, had I not escaped into exile, I might well have suffered the same fate as many other Ugandans who have reportedly been tortured, disappeared, or imprisoned simply for exercising rights guaranteed under our constitution. Kyagulanyi agamba nti naye singa teyatema mpenda n'asimatuka okugenda mu buwaŋŋanguse gy'ali kaakati, naye kennyini yandibadde asisinkana entuuko y'emu ey'okutulugunyizibwa. Nga Bannayuganda bangi nnyo bwe bavuddeyo ne bategeeza nti batulugunyizibwa, babuzibwawo, ate ne basibwa n'okusibwa olw'okuba bali mu kukola ekyo ekyabalambikibwako mu ssemateeka, okwexercisinga eddembe lyabwe.
Many young people remained behind bars because they supported a different political vision. Their only crime was believing that Uganda deserves freedom and democracy. Bannayuganda bangi nnyo abavubuka bangi nnyo mu kaseera kano bali mabega wa mitayimbwa bali mu makomera olw'okuba baawagira entuuko ey'ebyobufuzi endala. Era omusango gwabwe gwokka gwakukkiriza nti Uganda esaana eddembe, esaana enkola eya demokrasiya. What makes your statements even more astonishing is that you once condemned exactly these practices. Kyagulanyi agamba General Museveni nti ekimu ku ebyo ebisinga okwewuunyisiza ddala ku bigambo byo ku statement gye wavuddeyo okukola ky'ekyokuba nti nno gwe kennyini mu kiseera ekimu wali ovuddeyo okuvumirira ebikolwa ebigenda mu maaso kaakati. You justified taking up arms by accusing previous governments of torture, arbitrary arrests, election rigging and abuse of power. Era bw'otyo n'ogenda mu maaso okujustifyinga okukakasa lwaki watuuka ekiseera nga weetaaga okukwata emmundu. N'olumiriza gavumenti ezaaliko ezaali zitulugunya abantu, nga zisiba abantu mu bumenyi bw'amateeka, nga zibba akalulu era nga zikozesa bubi obuyinza. You promised that Uganda would never again be governed through fear. Era gwe kennyini General Museveni n'ovaayo n'osuubiza nti Uganda teriddamu kufugibwa mu kutya. Yet today, your government stands accused of repeating and even institutionalizing the very practices you once claimed to be fighting against. Kyokka olunaku luno olwaleero, Uganda gavumenti yo evunaanibwa okuvumirira, evunaanibwa ebikolwa bye bimu bye wavaayo okulwanirira. Ne kitakoma awo, wabula ne biyingira ne mu bitongole byennyini ebiri mu gavumenti yo. History has an interesting way of exposing hypocrisy. Kyagulanyi agamba nti ebyafaayo birina engeri eyeewuunyisa gye birabisaamu obunnanfuusi. Obubaka tebukoma awo. Ekitundutundu ekyokubiri, Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti you did not merely abandon the ideas you once proclaimed, you betrayed and reversed them. Agamba General Museveni nti teyakoma ku kyakulya buli ngulukwe oba kusuulawo endowooza n'enkola gye yavaayo okuba ng'asuubiza. Wabula enkola eyo yagiryamu olukwe ate naye kennyini n'atandika okugiteeka mu nkola. Teyalwanisa ate naye kennyini n'atandika okukikola. The promise of liberation gave way to fear. Era okkakkana ng'ekisuubizo ekyokununula ate kifuuseemu okutya. The promise of democracy gave way to hypocrisy. Ekisuubizo ekya demokrasiya ate ne kifuukamu obunnanfuusi. The promise of constitutionalism gave way to the personalization of power. Ekisuubizo ekya Uganda otambulira ku nkola eya ssemateeka ne kifuuka oyali mu buyinza, obuyinza okubufuula obubwe. The promise of national unity gave way to tribalism and family rule. Era ekisuubizo eky'eggwanga okubeera obumu ne kifuuka obusosoze awamu ne famire emu okuba nga yeefuga. Uganda has become a family enterprise rather than a constitutional republic governed by the rule of law. Era Kyagulanyi agamba nti mu kaseera kano we tutuuse Uganda yafuuka kyabugagga kya famire mu kifo ky'okubeera eggwanga erya ssemateeka eritambulira ku nkola oba erifugibwa ku nkola ey'amateeka. As Bob Marley wisely said, you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. Kyagulanyi agamba nti wabula nga Bob Marley we yavaayo okwogera mu magezi nti osobola okusiriwaza abantu ebiseera ebimu, wabula tosobola kusiriwaza bantu bonna kaseera konna.
This generation is awake. Kyagulanyi agamba nti omugigi guno mulabufu era gulaba guzuukuse gutunula. Every unlawful arrest, every act of torture, every disappearance, every illegal detention and every abuse of power is being documented. Olw'ensonga nti buli muntu yenna akwatibwa mu bumenyi bw'amateeka, buli kikolwa eky'okutulugunya Bunnayuganda, buli Munnayuganda abuzibwawo, buli ateekebwa mu kaguli mu bumenyi bw'amateeka awamu ne buli mulundi gw'okozesa obuyinza mu bukyamu mu bubi, byonna biri mu kuterekebwa. History will judge those responsible for the suffering of countless Ugandans and no amount of propaganda will erase it. Kyagulanyi agamba nti ebyafaayo bijja kulamula abo bonna abagenze mu maaso okuteeka okubonaabona ku Bannayuganda era teriiyo kibooziboozi kijja kusangulawo nsonga eyo. You once refused to submit to dictatorship. We too refuse to submit to yours and to any attempt to hand it over to your son. Kyagulanyi agamba Gen. Museveni nti ssebo naawe lumu wagaanako obwannakyemalira okukubuutikira. Naffe ab'omugigi guno tugaana obwannakyemalira bwo okutumira oba okusobola ate okuzzaawo mutabani wo akusikire. We will continue to pursue the free, democratic and just Uganda for which so many have sacrificed their liberty and their lives. Kyagulanyi agamba nti Bannayuganda bajja kwongera okugoba n'okunoonya Uganda erimu emirembe, Uganda eya demokrasiya era erimu obwenkanya. Bangi nnyo gye beesaadaakidde obulamu bwabwe ne babusuula eri era eddembe lyabwe ne babeera nga tebakyalirina. We owe that to Yasin Kawuma. Kyagulanyi agamba nti ekyo Yasin Kawuma akitubanja. We owe it to Sam Mugumya. Sam Mugumya akitubanja. We owe it to every disappeared Ugandan, every political prisoner, every torture survivor, every grieving family and every generation yet to come. Era agamba nti olulwana luno abo abaabuzibwawo, abasibe ab'ebyobufuzi abaatulugunyizibwa ne basimattuka, famire eziri mu kukungubaga nga kw'otadde n'emigigi egitannaba kujja, gibanja buli Munnayuganda aliwo mu kaseera kano okulwana okuggyawo obwannakyemalira era effugabbi. Kyagulanyi amaliriza agamba we shall overcome, nti eggwanga erya Uganda lijja kusimattuka embeera eno yonna. Obwe bubaka obw'omukulembeze ow'ekibiina ekya National Unity Platform. Mwasobodde okusinziirira okwongera okulabisa, mwasobodde okusinziirira okwongera okutegeeza nti gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni si ye gavumenti eyeesigika. Gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni eri mu kuwuddiisa Bannayuganda. Gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni erimu effugabbi, tegoberera ssemateeka, demokrasiya taliiwo era buli kimu kyonna tekitambula bulungi. Kakati namaliriza nkutegeezezzaako tugenda kuba tulaba obumu ku bubaka Gen. Yoweri Kaguta Museveni bwe yavuddeyo okuteekayo nga alaga nti ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda naye akivumirira. Mu bubaka bwe yataddeyo ng'agamba nti the torture and the maiming are allegedly by elements in the security forces, some of whom are now facing charges in courts. The terrible thing is that these alleged torturers and maimers were belonging to our security forces
Is that what we and the people of Uganda fought for? Do you know how much we and all the people of Uganda sacrificed to get freedom from killers, torturers, and dictators? Gino Museveni ne yeeyongerayo ng'agamba nti coming back to torture, let alone maiming, these are immoral, counter-revolutionary, and non-strategic, and not necessary for we the freedom fighters. Era n'agamba nti in the last 56 years I have been fighting, I have never tortured or ordered anybody to torture an opponent because of reasons mentioned above. Era oluvannyuma n'agamba nti however, the FRONASA, the NRA and the UPDF always win. However, the NRA, UPDF had been infiltrated by some corrupt and non-patriotic elements that were committing crimes with impunity. This is why in my broadcast I welcomed the firmness with which the security forces are now beginning to handle the issues of impunity. Nevertheless, the UPDF and other security forces in fighting impunity, they should not commit their own crimes such as torture, extrajudicial killings, etc. Gino Museveni mu bubaka buno yalaze nti n'abo abazza ebikolobero abatulugunya bannayuganda bava wabweru wa UPDF oba wabweru wa FRONASA oba wa NRA oba NRM. Beba abayingira obuyingizi mu bitongole ebikuuma ddembe ne bazza emisango olw'okuba bali corrupt balyake era olw'okuba bali non-patriotic tebaagala ggwanga lyabwe. Wabula obubaka buno Kyagulanyi agamba nti bannayuganda si basiru, ensi si nsiru era ebyafaayo bijja kulamula abo bonna abagenze mu maaso okutuusa obulabe n'okutulugunya bannayuganda emyaka gyonna. Sigenda kusukkawo wano. Mwebale nnyo, mweberedde okusigala nga mukyekuumidde ku mukutu. Obwe bubaka obwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, President ow'ekibiina ekya National Unity Platform ng'ayanikula mu busungu obungi General Yoweri Kaguta Museveni. Kankwerekereze era weeraba.